Bano be bavubuka 16 abakwatiddwa mu buzzi bw'emisango obw'enjawulo mu disitulikiti y'e Lwengo. Okuli Ssentongo Mahad, Kiwalabye Shafik, Kigoya Arafa, Kiyimba Osama, Kibirige Richard, Kavuma Rogers, Sempija Ben, Rubega Ibra, Nyindo Abdunasa, Bukenya Gonzaga, Sempija Waswa, Nakidende Tina, Kasozi Ashraf, Semugezi Said, Mweruka Joseph, Saako Mukasa Richard. Bano basangiddwa n'ebintu eby'enjawulo omuli emifaliso, emizindaalo, TV n'ebirala ebiteeberezebwa okuba ebibbe. Nze nsanzeemu gaasi yange nange baagibba ate mu gaasi mu kubba gaasi babbemu ebintu byali bingi. TV bamenye edduuka nabba buli kimu. Bano abadde beekazaako erya ttiimu liiso okukwatibwa kidiridde obutemu okweyongera mu kitundu kino era nga n'abatuuze baludde nga beemulugunya ku bumenyi bw'amateeka mu kitundu kyabwe. Bano tusobodde okubagwa mu buufu ne tubakwata nga tuyambibwako abatuuze n'abantu abalala saako ne intelligence team yaffe. Okusinziira ku batuuze, abaana bano bonna babatigomya nzaalwa zaabwe bwoya kyokka balumiriza nti batandikiriza mpola okwewaggula okuva mu bakadde baabwe. Naye kasi tumwogerako mwana wa gundi ku ssaawa zino twatera okuboogerako naye twa poliisi etuyambe bweba ng'efunye abaana abwe banoonyerezeeko. Mbwe ekyaddirira kwali kufuna muntu abakulembera ne batandika okusomola ebintu by'abantu ebitonotono okutuusa lwe batandika okukola obutemu. Era ne bafunawo n'omukulembeze abateekamu ekyokubeera nti bo balina nga kwenjeera bwenjeezi na kutigomya abantu, okuba abantu, kubajjako masimu. Ekibinja ekyo ne kikula kati ku ssaawa eno kyafuuka kyabatemu. Balumiriza nti buli muze omubi guli ku baana bano nga tebaliko gwe battira ku liiso bwe gutuuka mu kukola obulabe ku bantu. Wano Lwengo tawuli kanso kafuuka kattiro. Tubayita mwezi nga tulina kutta muntu. Tubayita mwezi nga tulina kusalako muntu mutwe. Bwe bakusanga ekiro essimu ng'oyina essimu bagitwala ate bakukuba era bwe tuwalwanyako n'odduka bakutta. Kale bo bakola ebintu bya bingi nnyo basimula amayumba. Nti akabinja kano ka bulabe kabateega, kabakuba, kabanyaga, kakwata abakazi. Okukola obutemu buno baliko obufo bw'ekusimu bw'ekukuma ne batigomya abantu nga bw'obalengera n'oteetegula tebalina gwe bataliza. Bw'obalengera fa bamanyi odduka buddusi babeera mu bikubo by'amayumba batambula ekiro bwe tibeebaka wabula basula banoonya abantu buli gwe banajjako ebintu gwe banaakuba. Mbu batuuka ne beeyawulamu obubinja obw'enjawulo olwo ne basaasaanira ebitundu ebiriraanyeewo. Bw'ogenda mu disitulikiti yonna kumpi buli kitundu kirimu akabinja k'ababbi. So obumu ku bubinja obwo abantu gye bemulukunyako ettiimu liiso. Akabinja kano kabadde katulugunya ebitundu omuli Lwengo, Mbiriizi n'ebitundu ebirala ebiriraanyeewo nga bakozesa ebisi saako n'ebintu ebirala. Fred Kasekende amyuka RDC w'e Lwengo atubulidde nti bagezaako dda okukola ebikwekweto okukwata abamenyi b'amateeka bano kyokka bano ne beekukuma era obumenyi bw'amateeka ne bukendeerako kyokka nga kati bubadde buzzeemu okusitula enkundi. Era ne kikendeeramu nti balina abaana abaavanga mu Nnyendo e Masaka ne basula muno ne bavaamu nga bukya naye nga tebalabika bulungi tusobola balaba abantu nga baboogera ne batateekamuko ku operations ne poliisi ate abo abaali bava ewala mu bibuga obulala baali bakendeera okuba nti bajja. Wabula bagamba nti bakaluubirwa okukola ebikwekweto bino kubanga abatuuze tebeekubira ndulu nga batuusiddwako obulabe. Ng'abamu abafuna obuzibu tebalipootinga ng'osingana b'omuntu nga bamubbye bawuli bamuggyeko essimu baginyakudde n'asirika. Kale poliisi bw'eba tefunye ripooti ziwera temanya kizibu kinene kiri mu kitundu. Babatuuze balajanidde ab'ebyokwerinda okugenda mu maaso n'okukola ebikwekweto bino n'okukwasa bano be bakutte omukono ogw'ekyuma nga lwe banasobola okulwanyisa omuze guno. Nitwa poliisi etuyambe bweba ng'efunye abaana abwe banoonyerezeeko batuyambe tulabe nga abantu badda mu mbeera. Ensi erina kukola abaana bakule n'abalala badde balowooza nti jja kuyingira mu ttiimu liiso. Ffe kye tusaba poliisi oba bakwatiddwa batwale mu mbuga z'amateeka ziramule babasibe. Ate yo poliisi yesabye abatuuze okulonkoma abamenyi b'amateeka bonna abatannaba kukwatibwa nabo bagombebwemu obwala.